ekisooka nze nsanyuka nti mutabani wange gwe nalaba nga tanaba kufuuka nsonga mmwe gye mulaba atutumuse afuuse ensonga internationally kinkola bulungi nnyo ate era nenyongera okusanyuka nti omuntu ayise mu music dance and drama e Makerere ku department eyo kubanga nange ndi alumni waayo afuuse ensonga mu field yaffe ate kubanga bwe baba batusomesa tusoma okubanga tu-entertaining ensi n'okubanga tusomesa ensi okugiraga ebikyamu bigirimu tumiraringe. So what he has done ekyo kyakoze kiragira ddala nti kyeyasoma yakitegeera kyeyasoma tatuswazizza akitutte ku ddaala eriddako kyeyasoma akyagala era akikozesezza nga bw'ateekeddwa okuba ng'akola. So entertaining ekyo kigambo ndowooza abasinga bakisinga kiwulirira ku ye edutainment. He educates as he entertains. Ebyo bye tusoma Makerere mu department yaffe eya performing arts. So kyansanyusizza nnyo nade sisobola n'akatono mu bitundu ebyo byonna emitendera egyo gyonna nga sisobola kubanga simuyozayozezza. Era Bobi Wine, we are very very proud of you. Tuli basiimu nnyo okuba nti otuuse mu Oscars oba nkigeze ku kyolaba bwe babaddeyo naamu feno mu industry ya film Oscars bwe bakumentioninga ne baba nga bamanyi erinnya lyo oba omaze. Kaakati okubanga documentary gye bakola wano mu ngeri y'okubonaabona ewamu nga tebabakkiriza nakukwatawo nesobola okuba nga egguse ku international platform twamaze. Uganda batumanyi luli baali batumanyi lwa Amin ne bamala ne batumanyi olwa Siriimu kati batumanyi nti Uganda gyetuli tukola ebintu ebyobuvunaanyizibwa. Okweyo documentary oginamu omukono yali yakuconsultingako alina kye yakugambako? No, you don't really need to talk to anyone. Kati omuntu director waayo bamuyita Moses Bwayo ye yafuna ekirowoozo ng'alaba ebintu bigenda mu maaso tewali abidocumentinga kubanga ababidocumentingako biri wabweru eno tebalaba biri mabega na biki ebibireeta. So ye n'agetinga interested n'amugamba nti njagala mbeere nga tukwatagana ekintu kino tukiteeke mu byafaayo tukyakayivinge. Tebaakola kyakutwala mu Oscars but bwe baakikola nekigenda nga kyeggulira enzigi. So yeah. Bobi Wine ono emabegako nsiibye bulungi nsiibye mutya nammwe naye tusazeewo tukunoonyeeko. Onsazeeko si yenjogera yammwe tuwayeemukko sooka obuze kubakulaba abandaba muli mutya mwebala okubanga mutulaba mwebala okuba abalamu mukuliko omwaka mukulike byonna ate mwebali kutuuka mu 2024 tusuubira nti naye ejja kututambulira bulungi. Tukunoonyezaako ku nkosi gye wakoze naye tusooke twogere ku bifaananyi ebyatambula ebiseera ebyo omulangira Wasajja. Omulangira Wasajja abantu betwalira mu Afri Diamond omanyi Bat Valley Theatre twalina groups bbiri Afri Talent ne Diamonds Ensemble nga groups ezo tuzikulembera abantu nga 6 oba 7 ndowooza kati mbaŋŋamba twali tuli Kato, nze Abe, John Segawa, Ashraf Simogerere, Sarah Mukasa ne Mabira Michael. Twali tutambuza ekifo kino n'abantu betwali tukulembera. So nga tuzannya emizannyo oluusi nga Afri Talent, oluusi nga Diamond Ensemble, oluusi nga Afri Diamond. Kaakati abaana abo ffe tubayita abaana abo ne balyoka bagamba abasinga bagenda bweru abalala we bali wano ne bagamba nti abantu bano abaatulera obulungi bwe tuti ne tusobola okuba nga twasumuka obuvubuka ne tufuuka abantu ab'obuvunaanyizibwa lwaki tetubasiima. Ekyo nno kyasinga kujja nga Kato atuvuddeko. Kato bwe yatuvaako kyatukuba wala nnyo kuba twali tetukisuubira baali tebakisuubira mangu ago. So ne bagamba nti
katubasiime tuleme okuba nga twejjusa nga n'omulala atuvuddeko ne batuyita emabega eyo ne bategeka ebintu byabwe ffe batuyita kubeerawo nga bayise omulangira wa ssajja n'atuwa ebirabo ne bategesa ebifaananyi ebiri so beautiful ne bayita ba artists abalala betwalira omwali Misa Kisemakula, Rebecca Jingo, Irene Namatovu ne mumuyita His Excellency Bobi Wine mutabani waffe Kyagulanyi Ssentamu Robert naye yaliwo. Omukolo ne gututambulira bulungi era n'asalawo nze yamulera nga tannaba na kujja mu industry eno ey'ekikulu ng'akyali muto mutinzize n'aba nga yankwatidde ekifaananyi okukikwasa omulangira wa ssajja akimbe. Bwe tutyo ne tubeera mu kaseera akatusanyusa ennyo ne tunyumirwa era ne tusanyuka okuba nga tusiimiddwa nga tulaba ne bataleeta bimuli kubissa ku malaalo gaffe. Ntabeerangako nga si muntu wa nsonga. Buli w'abadde ali ng'abeera impactingawo n'abalinaanyeewo. Nja kukuwa ekyokulabirako nti alina ba artists nga okuba nga yabalinaana kyabafuula ekyenjawulo. Sigamba nti nga yabatonda naye nga buli gwakola naye olaba nga asituka eddaala. So omuntu afaanana bw'atyo abeera wanjawulo. Bwe yajja mu industry nga baliwo basatu awo abaliidinga mu bavubuka ng'era olaba nti bw'atabaawo waliwo akabulawo. So he has been important, he has been impacting on society. N'ennyimba ze zayimba toyinza gamba nti Bobi Wine alina eddoboozi erisinga gonna naye ennyimba zayimba azeegendereza n'aba nga tayimba kutuusa mukolo ne bwe luba oluyimba lulinga olw'okusaaga nga spesiyo za wankyawo olaba nga lulina amakulu ameekusifu ate g'osobola okutwala mu dimension ez'enjawulo. Tomulako waliwo firimu gye yazanya